Tuina kubuza mwe. Penge tiri. Batuzo ganya ne. Nafe mtubazo ganya. Abantu baba kutu. Wakuta abantu ekiro banapira abantu. Naye mugenda genda direkta awo waliwo ekikuba babadde omutuusa tanaba kumutuusa tebananenga embeera eraga bagenda muleka embeera yonna eraga bagenda muleka Oyo ni mchala president atu support eganga Kali katuke kali. Oyo ni mchala president Barbara Itungo atuse ku koti wano eganga yeno kubanga awana ekijja maiso